Ensonga zange nno ezindeese okwogerako njagala kuzoogera na bakyala bazadde bannange abatannazaala. You excused, mulinde post eddako. Abakyala abazadde abalina abaana, bamaama, mujje, mujje twogere. Njagala twogere ku vidiyo ya muwala wa Geoffrey Lutaaya. Okusinziira nze ku byenzudde, byenfunye, taata w'omwana abadde alabirira omwana, fees abadde okayinza okuba tawaayo birala, naye nga ekikulu mulamu bw'omwana, fees zabadde ayogerako abadde aziwaayo. Bwe ntunuulira wano ku risiiti zino ez'amasomero gano, 16 ogw'omwenda 2025, eyo Boston High School Mpala. Waliwo risiiti endala, noonya ku zi dates, erina sitampu, endowooza y'emu eyo. Risiiti endala, Nsuube Stella Maris College. Eno risiiti ye date number eri nga 1 oba ogwokubiri 2024, nga basasulayo ku ssente ku masomero ago. Kitegeeza omusajja ono abadde alabirira omwana. Kakati naabapya mugenda kusooka mukkakkane. Kati kansooke njogereko n'abakadde betwava nabo ku Facebook n'abalina ku TV ebiseera ebyo. Kale si byadda, naye abamu mwali muli mukyalo ate mulina TV. Olutalo lwa Irene Namubiru ne mukyala mujjawo ono lwaliwo ng'era ndi mumawulire. Simanyi Abaseguya Joseph ati alina kawunti kuno, bw'oba agirina mu muntu agingiri, kuba bino byenjogerako abimanyi. Omukyalo oyo baaguluba, omukyalo oyo niisi oba weesigira erinnya simanyi kulyogera liri eryokubiri, n'atuuka n'okuyimba, n'atuuka n'okusubmittinga abeere omukyala namba 2 owa Lutaaya. Lutaaya oyo gwe mulaba n'akomba kwerima Irene, ndowooza naye si wakuzannyirako. Irene n'anyweza omusajja we, omukyala n'asaba ennyumba etaamuweebwa. Mu lutalo olwo omukyala oyo yasaba ku mmotoka, yasaba bali ku bizinesi, ebitaamuweebwa. Kati mukyala Niisi, ngenda kusaba tolwanyisa mwana wo lutalo. Kibi nnyo bamaama abalwanyisa abaana entalo. Gwe oli waddembe okuyiriba neyali omusajjawo, but you also moved on. I had wazaala abaana gye walaga oba omwana, lwaki oba okya olwana muwala wo? Tomulwanisa. Omwana ono bwe mutunuulira ali mu ba young adults. Kati abatakitegedde bagenda kujja bayombe, abakitegedde bagenda kitegedde. Ali mu young adults, agenda kutuuka time egenda okukola, ajja kwetaaga connection za taata we. Bwaba nga taata we amuwaka fees, tomulwanisa, kubanga kibi nnyo. Omusajja aleese receipt nga kuliko neziri current, kitegeeza abadde ebintu bino abikola ki? Abikola. Ebirala byonna byabatawadde, mbagamba nnyo, omwana buli waatabeera under the man's watch tasobola kufuna byonna. Nkyogera kuno abakyala ne bayomba, ago ge mazima. Tewaliiyo kooti ya nsi gyogenda gendamu ogambe lwaki omwana wa eya Uganda, lwaki omwana wange amusomeseza mulina essomero, nze omwana mwagala mulina essomero. Ogwo omusango sikiwa nti Uganda weeguli, wabula omusango gwe mmanyi oguliwo, omusajja talabirira, ogwo weeguli. Bw'aba nga amutadde mu ssomero, muleke asome. Stella Maris Nsuube, that college is not bad. Oyinza okuba nga gwe maama olina amasomero gwalagadde omwana mwasomerewo maybe, naye tomulwanyisa kitaawe. Omwana agenda kumala okusoma nga yeetaaga connections. Uganda ogimanyi, yaani akumanyi? Omwana era oyagala amalirire nga naye agenze kuyingirira mukazi mufumbo nga gwe bye wakola? Oyagala amalirire nga bamuzaddemu, bamusuddaawo? Oyagala amalirire nga omwana tasomye kumalako? Ono omwana muto wa buwala, tomuleeta mu kamera nga yantalo. You people temumanyi bubi bwa kamera. Kamera eno mbi, edestroying. Kamera eno mbi. I don't want you to think nti ebyakulemu okufuna ku musajja oyo luli ogenda bifunira mu mwana ono. Tomukozesa nsobi. It is unfortunate nti omusajja ajjeyo receipt. Takozesa mwana wo nga tuulu ya kulwana. Omwana muleke. Omwana muleke. Omusajja akeepinga records, yazikeepinga ng'akimanyi olunaku lugenda kukya. Ndowooza okole kyokoze. If this is not a political fight, ng'olina munnabyabufuzi akuzze mugongo akube taata w'omwana wo, then kyokola kikyamu. Abantu mugenda kujja wano muŋŋambe, bali abalala bali Bulaaya. Maama waabwe yali mu maka. Ate ne maama waabwe mutetenkanya. Bamutwala, bamuwa invitations n'agattako abaana be. N'alaba nti abafulumya. Alina n'abatali babe bataazaala naye nga yabalabiridde era baafulumizza. Kitegeeza n'ono asobola okufuluma. Kati totta relationship ya mwana na kitaawe. Naddala omusajja ono aggyeese obukakafu nti asasula fiizi. Nkigamba abakyala nga tonnaba kugamba nti wowa omusajja tasobola kukulabirira binafusi nga toli wansi wa nnyumba ye. N'omwana tasobola kumulabirira ebyo byonna. Naye bw'aba amuwadde fiizi, tutandikire ku ekyo. Gwereka omwana ono afune enkolagana ne taata we waatuuse awo. Boogere ebintu byabwe, omwana oyo ajja kutagamba taata we ky'ayagala, ajja kukifuna. Tolwanisa mwana ntalo, tokikola. If there is a political opponent akuli emabega, era naye akukozesa nsobi, kubanga gye buva ne gye budda, ono ne bw'onoomukuba eyo gye wazaala omwana, gye wamuzaala. Ate tamwegaanye. Ate sitooleyo kati agiyiyeeko amazzi aleese obukakafu nti bannange nedda fiizi nzikola ki? Fiizi nzitoola. Omwana tomulwanyisa. Abakyala bangi babikola n'agamba omusajja ono ngenda mukufunira ku mwana. Gw'oli wa ddembe okuliira ku mwana wo. Naye ate bwe kigaana, toteekawo mbeera ya mwana kulwanagana na taata we. Omwana wo tomukkiriza kujja mu kamera ng'azze mu bino bi negative story. Egenda kuvayo abawagizi ba kitaawe nga bo tebaagala kumanya Lutaaya yakoze ki, bawemulewemule omwana oyo. Bawemulewemule akaana akataako. Bakavumeevume bakateeke wali, naye nga all because of you. Olutalo lw'otaalwana kumaliriza luli. Nga maama tolulwanyisa mwana. By'otaafuna luli nga maama togenda bifuna, tobirwanisa. Byonna wabikola, story eyo ogijjukira, abaala bakubukedde mugijjukira story eyo. Wayimba, mweweereza ennyimba, ogambye gwe oli ready okubeera omukyala namba 2, ayiteko eri nga neeno bw'ayitayo, byonna wabikola, omusajja yagaana. Wayingirira omukazi omufumbo nga gw'omanyi omusajja ajja kukyuka, omusajja teyakyuka. Kati olulwo olutalo luleke kuba lwagaana, tokozesa mwana nsobi. Twalibadde ku sayidi yo ne tuleekaanira Lutaaya oyo, singa abadde talabirira mwana kumuwa fiizi kubanga akisobola. Unless ng'ogamba amasomero mwateeka omwana wo si gw'oyagala, but that is not a crime. Gwereka omwana wo ayogere ne kitaawe amugambe daddy lino essomero nkyuse onteekeko wano, tajja kugaana. Tajja kugaana. Gwereka omwana afune enkolagana ne kitaawe. Naye omwana mujje mu kamera. Omwana bagenda muyuza bulere bulere, gwe wagibeeramu ne bakukuba abantu. Abawagizi ba Irene bakuvuma, bakubako ne ku stage. Remember those things. Tokikola. Tokikola kuba amazima agaleese nti omwana amuweerera. Temulwanyisa baana. Abaana temubakozesa nga ttuulu ya kulwanyisa. Naddala ng'omuntu afaayo akatono kale k'aba akuwadde. Omwana mugyeyo. Omwana muwe chance ayogere ne taata we. Abaana abawala ne bakitaabwe bakwatagana. Ojja kulaba nga ne bye badde ogamba tafuna abifuna. Kuba kati oyo mukulu munne bawuliziganya nga daddy kino daddy kiri. Muleke muwe chance eyo. If not, labirira omwana wo osirike. By'atafuna bimuwe, asigale ng'afuna fees. Naye tomulwanyisa kitaawe. Unless it's a political battle, nga waliwo opponent yakuyiseemu, but nze nkubuulidde omwana gy'omulese bagenda muyuzaayuza eno. Kanve wano. Byebyo.